abaganga bavula bafenna ekikompe akituwa ffe tukwegane Yesu wajje n'okunsi. Omusumba Josia Usheba akulira amakanisa g'Abadventi mu ttwale ly'Eruzira mu Kampala ennyamidde olw'obwesige bw'agambye nti buwedde ennyo mu bannayuganda n'agamba nti singa bunaagenda butyo Uganda ekyale mu katyabaga. Bino Omusumba Usheba abyogedde ayigiriza Abakulisitaayo abakuŋŋaanidde mu kkanisa y'Abadventi ku kyalo Bugomola mu Kalungu e Buddu ku mukolo. Omusumba Vincent Mirundi n'omukyala we Teddy Namata kwe beebaliza Katonda okubatuusa ku ddaala ery'obusumba. Ku bintu bye tubuliddwa mu ggwanga lyaffe lino Uganda ekirireetedde obuzibu bwe bwesugwa. Abantu bangi tebalina bwesugwa, abakyala bangi tebalina bwesugwa mu maka gaabwe, abaami bangi si beesugwa eri bakyala baabwe, abaana si beesugwa eri abazadde, abazadde si beesugwa eri abaana, abantu bonna si beesugwa. Ensi Uganda eraakinga obwesugwa. Mirundi n'omukyala bakulira amakanisa g'Abadventi mu disitulikiti y'e Ssembabule ng'era omukolo gwe gumu n'omusumba Simon Kisakye n'omukyala Agnes Nalubega abakulira ettwale ly'ekiweesa nabo beebazizza mu ngeri emu. Twebaza Katonda n'omukyala olw'ekkula eddungi lyatusobozesa okututuusaako wakati mu lugendo luno olw'obuweereza, n'asiima tumuweereza ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Okusinza kwabugiriziddwa n'amaloboozi g'abayimbi ba Kabula Soke SDHH okuva mu Ggomba, era Omusumba Usheba n'aggumisa mu babadde bamwegese amaaso nga bajuzizza ekkanisa n'agamba nti singa bannayuganda babadde n'obwesiga tewandibaddewo babulankanya nsembe. Yo ku kkanisa y'omutukuvu Andereya E. Kasubi, abasajja abeegatira mu kibiina kya Christian Men's Fellowship bajaguzza olunaku lwa Paulo Omutume olw'okuba nti ye muyima w'ekibiina kyabwe. Okusaba kukulembeddwa mu Reverend Canon Augustin Magala Musiwofu ow'obusama diikoni bw'e Kazonga mu kubuulira akubiriza bannayuganda okukyusa bikolwa byabwe Paulo Omutume bye yakola. Ebitutawaanya kati mu Uganda nga bwe biri, naye ebyabatawaanyanga mu kiseera kye bwe bityo ddala bwe byali. Ebigendererwa by'olunaku luno bya kukuma kuma basajja mu ddiini ey'Ekikulisitaayo. Mu ngeri emu St. Noah wa Mpeewo nabo beebazizza Katonda olw'okuweza emyaka ekikumi bukyanga ekkanisa eno etandikawo. Okusaba kuno kwetabiddwamu bannaddiini bangi okubadde Reverend Kibalama Kezirone, Tebyasa Steven n'omubaka omukyala wa Wakiso District Rosemary Seninde ng'ono abadde akiikiridde omumyuka wa President Edward II ng'awaddeyo akadde k'ensimbi kamu. Muno mubaddemu okugaba satifikeeti okusiima abo abayambako okuzimba ekkanisa. Kwesiza ebingi era tutegese okuteekawo ekizimbe ekinene ekya centenary building nga tujjukira emyaka egyo 10 ekyobuweereza bujja mu kifo kino. Ate Reverend James Nsonga atwala obusumba bw'e Kavumba mu alabudde abantu abazannyira ku Katonda nti omuliro gwakubookya. Reverend Nsonga obubaka buno abutisse abagoberezi ba Kristo mu kkanisa ekimba e Kavumba mu Wakiso bwe yabadde basabira omubaka w'empigi omukyala Salaha Nakawunde Temulanda bw'abadde azze okwebaza Katonda ebirungi byamukoledde. Ndi muliro ogwokya newankubadde nga nzijjudde ekisa, naatera okukola ki? Nokangabula.